Owechiwa katini nnyo nsaba onnyonyola omuntu atulaba federo cheche. Federo kwe kugabana obuyinza. Era tebabalimba nga nti kina makulu amalala. Era tukiddamu nti federo tesimbye ku mawanga wabule yimiridde ku bitundu. Federal state. So si ku mawanga tribes. Wabula ebitundu amawanga gano ke gawangaalira. Kati ababagamba nti tuli basosoze mu mawanga Museveni Fazil ne Nuwa Mutwe. Era ne bongerako nti federo esosola mu mawanga balimbi era balimba babbaluwa. Bajjudde obwenge era nga bagezaako okubwengalayizinga bannayuganda. N'ababuzaabuza abantu mwe balabe ba Uganda nnamba emu era mbalangirira wano. Muleke okubuzaabuza abantu nti federo yawula mu mawanga. At least munoonye ekirala kye mugikakaatikako naye temugikakaatikako kya tribes, kubanga definition ya federo ku buli mukutu gwonna mukebere tewali weyogerera ku tribes. Kati mwe abagamba nti federo yawula mu mawanga, nze ndaba mwe mwawula mu mawanga kati. Era mwe mwagala okuleetera abantu okuttiŋŋana olw'amawanga. Wabula CUNN muleme okutusalako ebigambo kuba byetwogera biri mu public domain era buli muntu yenna asobola obikebera. Mubuuzizza ebibuuzo tufubye okubibannyonnyola naye era musigadde mu buzaabuza abantu. Munaddawa nga Uganda efunye federo mwagalira kusigala mu buwanganguse? Owekitiibwa katini nnyo nsaba onnyonnyola omuntu atulaba federo kyeki? Federo kwe kugabana obuyinza era tebabalimbanga nti kirina amakulu amalala.